Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewagula erizaala enkambwe, waaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byemu ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So obisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwoba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tulina okubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri muganda waffe Yoswa, oba gwe mumanyi nga Yesu mu bw'omuzimu. Nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa, ate nga ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikulu kye ekyeddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, nze Yoswa, ndi muganda wammwe mu kwagala. Abaagalwa, mwekkirize mmwe kennyini okubeera nga muyita mu mikwesese ne ku mitendera egy'enjawulo okuviira ddala mu mawanga ge muwangaalira. Abaagalwa, ku byebyo byonna ebibawugula okuva eri amazima gammwe ag'okwagala kwe muli, mweggulirewo okubeera nga muwambaatira amayengo gammwe agabatuddemu, aga lubaale wammwe omutukuvu, ag'ekikula kyammwe ekitukuvu ekya nnamaddala nga we muli. Kitegera? Era nga kino kyeyongera okubeera nga kirabisibwa mu bulamu bwammwe mu ngeri nga we kitabadde mu bulamu bwammwe obw'emabega. Abagalwa, nga newankubadde bangi basanyufu okwetoloola ensi yammwe ku lw'akalulu akabaddewo ak'omuntu eyalondebwa mu kifo eky'omugaso eri ensi yammwe, abagalwa, mumanye nti guno muzannyo ogulina okubeera nga guzannyibwa, nga newankubadde we tugamba nti muzannyo kirabika nga ekintu ekitali kya mutima, naye mmwe kennyini muzuule munda yammwe era mukoowoole muwangewo Ssengendo Nattimba omuggya gwe muzze muyaayaanira. Nga newankubadde omuntu oyo alondeddwa oba yenna gwe muyitanga omukulembeze wammwe mu mawanga ge mulimu nga muyaayaana era nga abayimusa, abaagalwa, mmwe kennyini mutonde enkyukakyuka mu ngeri ey'enjawulo. Kitegera? Mutondewo obulamu obuggya, amakubo amaggya, endaba empya mu birooto eby'enjawulo nga musinziira okuva mu mitima gyammwe. Kitegera? Abaagalwa, nga newankubadde kuno kutafuta kubi okuli eri endowooza y'abaana b'abantu, kitegera? Mumanye nti ekitonde kimu tekisobola kubeera n'amaanyi gammwe gonna, ekyo ekitonde oba kye muyita omukulembeze gwe mubeera mutonze, gwe mubeera mulonze. Mumanye nti amaanyi gatudde munda yammwe. Era mutegeere nti amaanyi ago kye kisumuluzo ekiwanga ensi yammwe empya. Ekisooka kye mulina okubeera nga mutegeera nti buli kintu kyonna ndabirwamu ey'ebyo byonna ebibeetoolodde era nga kitundutundu eky'ebirungo eby'ensibuko y'obutonzi ebatuddemu. Kitegeera? So mulekerawo okubeera nga mudda awo. Abaagalwa, mu nsi we muwangaalira ke kaseera mufune okutegeera n'okumanya nti ke kadde ak'okweggyamu embeera ey'okwesosola n'okweyawulamu ebiwayi. Mudde mu nkola etudde mu butukuvu, eyo eya Buganda oba ey'obumu, ey'ebikolwa eby'okwagala. Kitegeera? Nga mukola ebikolwa ebyo ebitudde mu kwagala, y'enkola yokka egenda okubeera ng'ebasenvuza mu lugendo lwammwe. Kitegeera? Abaagalwa, obulamu bwammwe tebulina kubeera nga butambulira ku muntu oyo gwe mubeera mulonze. Nedda. Kye mwetaaga kwe kubeera nga muyingira mu nda yammwe, mumanye amazima gammwe. Mumanye nti muli kitundutundu ku kuwangibwamu kw'ensi empya. Y'engeri yokka gye musobola okubeera nga mukyusaamu wa gye muteeka essira, amaanyi gammwe, mayengo gammwe n'ebiruubirwa byammwe. Kitegeera? Mwe kennyini muteeke, mulondeewo okubeera nga muteeka essira ku ebyo ebintu ebibanyumira, ebintu ebitudde mu kwagala. Kitegeera? Mumanye nti obulamu bwammwe bwebu amaanyi gammwe ag'obulamu bwammwe gatudde mu nda yammwe, era byonna bye muyaayaanira bitudde mu nda yammwe. Guno gwe muzannyo gwe mulina okubeera nga mumanya nti gwe mutonda. Kitegeera? Era buli kinnoomu ku mmwe, buli we muzannya omuzannyo gwammwe, buli kinnoomu ne mutegeera nti buli mu kitonde kyonna kitukuvu, kiba kitegeeza nti mubeera temugenda kubeera nga muwanga ebyo ebitali wamu n'okwagala. Mutegeera nti temuli kintu kiyuuzibwayuuzibwa, naye yemmwe abakama b'obulamu bwammwe abazannya omuzannyo ogw'omweso oba ogwa chess. Mukitegera? Era kino kyewuunyizza abasinga obungi nga bwe beeyongera okubeera nga bazuukuka, kubanga bangi babadde tebamanyi nti be bawanga ebintu byabwe oba obulamu bwabwe, era kireetedde abantu bangi okwewuunya engeri we bazze bakikola. Mu ngeri eno tetusobola kubeera nga tusonga olunwe eri omuntu yenna, era bangi batandise okubeera nga bategeera nti nno tewaliiwo gwe balina kubeera nga basongamu lunwe ku bulamu bwabwe bwe batambuliramu olunaku olwaleero, naye be bazze bawanga olugendo lwabwe nga we balwetaaga. Kitegeera? Kino kitegeeza nti buli kintu kyonna kitambula bulungi mu ngeri ensi gye mwagiwanga, kubanga ebiseera ebimu kibaleetera obulumi, kibaleetera empulira ey'okubeera nga muyisibwamu amaaso n'okubeera nga mutambulira mu mbeera ey'obulumi, nga newankubadde omwoyo wammwe abamanyi amanyi bulungi lwaki mwajja wano okukola kye mukola. Mukitegera? Abaagalwa, nange kennyini neebuuza ebibuuzo. We nnali ku musaalaba neebuuza ebibuuzo. Waliwo akadde ke nnatuukako nga kazibu, ne neebuuza era ne neegamba oba okusalawo kuno kwe nsazeewo kukyamu. Natandika okubeera nga neebuuza olugendo luno oba ekkubo lino lye nnatambula ddala kituufu liri mu kwagala kwa buli kinnoomu. Naye mu kadde ako nasalawo okuwanika. Nasalawo okuwanika eri entegeera yange, entegeera yange ey'omunda. Nasalawo okuwanika eri kwagala oyo antuddemu, kye yali ansaba okubeera nga nkola. Era nga nammwe kye kibuuzo kye mulina okubeera nga mwebuuza olunaku olwaleero buli kadde. Kwagala atudde mu nda yange ayaayaanira ki okubeera nga mpitamu? Kye kibuuzo ekigenda okubeera nga kibaluŋŋamya mu bulamu bwammwe mu nnaku ezisigadde nga mukyali mu nnyama. Nga newankubadde musobola okwebuuza ebibuuzo bingi, naye kano ke katiba ak'ebibuuzo bye mulina okubeera nga mwebuuza mu biro byammwe bye muyitamu, mu biro byammwe ebisoomooza eby'okuyinjiwala n'okweggulirawo eri obusobozi obw'enjawulo mu bulamu bwammwe. Mmwe kennyini muzannye omuzannyo gw'okuyingira mu nda yammwe, mwebuuze ki kye mulina okubeera nga mukola, kubanga buli kintu kyonna kiri mu mikono gyammwe. Mukkirize kwagala abaluŋŋamye, mukkirize mufuuke bakama b'obulamu bwammwe nga muli mu nnyama, kubanga omwoyo wammwe kyayaayaanira okubeera nga mwejjukira. Temwajja wano kubeera nga mwemalamu maanyi, nedda. Nga newankubadde kitundutundu ku bulamu bw'abaana b'abantu, naye mwajja wano musobole okubeera nga muwangula ebyo ebibabalamu amaanyi, mubitegeera era bibasoboseze okusobola okubeera nga mweyubula n'okutereeza omubiri gwammwe ogw'obwamukasa, ogwo ogutuddemu ebisoomooza eby'empulizo zammwe, emotions zammwe buli kiseera ezibajja ku mulamwa. Mukitegeera? Nga newankubadde omwaliiro gw'ebikwatibwako gubaleetera embeera enzibu, naye mujjukire buli kadde nti yemmwe bakama b'obulamu bwammwe, era mumanye nti buli kadde musobola okuyingira ne mubeera bumu wamu n'obutukuvu bwammwe, ne mwebuuza lwaki mwajja wano era kiki kye mwajja okubeera nga mukola. Gano ge mazima gammwe agabakola, era nga ly'essanyu lyammwe lye mulina okubeera nga mujjukira mu nda yammwe mu maanyi gammwe amatukuvu. Kitegeera? Okutegeera nti yemmwe kwagala ly'ekkubo lyokka erigenda okubeera nga libayamba okusembula n'okubeera nga munaabula n'okuggyawo ekirooto kye muzze mutambuliramu. Nga newankubadde obulamu bwammwe bwe tubuyita omuzannyo, ebiseera ebimu kirabika nga ekintu ekitali kya mu mutima era ekitali kwa kwagala, naye nga ge mazima. Mukitegeera abaagalwa? Abaagalwa, muyaayaanire okubeera nga mudda mu bumu. Mukitegeera? Nga newankubadde waliwo akavuyo ak'ekizikiza ak'obutamanya, naye musaleewo mmwe kennyini okubeera nga mukomyawo ekitangaala era eddemenzi lyammwe. Mumanye nti muli ebitonde eby'ensibuko y'obutonzi era nga muli kitundutundu ku nsibuko y'obutonzi yonna. Kuno kwe kuyaayaana kwange eri buli kinnoomu ku mmwe. Mmwe kennyini mwekkiriza okubeera nga museka nga temumanyi na nseko ki wa gye ziba zivudde. Musenvule mu nda yammwe, muyingire mu nda yammwe, mwebuuze mu bulamu bwonna ku kyonna ky'ogenda okubeera ng'okola, weebuuze kwagala akola ki. Kitegeera? Nga tonnaba kubeera ng'okola ekintu kyonna, weebuuze kwagala wembeera nga yenze kwagala ki kye nnyina okubeera nga nkola mu kadde kano. Ndi muganda wammwe era nga buli kiseera nnyimiridde okubeera nga mbayamba. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.